Bino bye bigambo byavuddeko okugamba mwami ng'anda nti munaye mwami ng'anda tewayogedde bulungi kuba naawe mukama asobola okutwala. In fact teri mukama gw'atagenda kutwala. Bye bigambo mukulu ono bye yagambye ng'anenyaho ne bo ng'anda n'abantu abali mu kucyacyanca. Okucyacyanca gwe mukama tali kutwala ono ne bo ng'anda, ebigambo ebyo wayogedde byaki? Omukulu ono bwe yabadde agamba tulina mu listi shedi ey'abantu nga bamemba ba high command obulamu bwabwe bwonna. Abantu abo kuliko Lwejema kati mugenzi, kwabeerangako Taddeo Kanyankole naye mugenzi, kati kwegaseeko ne Eri Tumwine. Mwami Museveni ne banne kino kye baali balina okuyigirako nti obulamu bw'abantu bwa kiseera era tewaliwo nsonga ebateesa mu tteeka nti bano bagendanga kubeera ba permanent members ba UPDF high command. Kaakati obwa permanent bwa Katonda, Katumwine naye afudde nga Lwejema bwe yafa, nga Taddeo Kanyankole bwe yafa. Tumwine ne abo be nkugamba be bali presentinga obutawa magye ga Uganda kitiibwa nti basobola n'okuwandiika amannya gaabwe mu tteeka nti ffe tuli ba permanent member ba UPDF high command, kati naye mufu nga banne bali ababiri bwe baasooka. Ebintu nze ng'omuntu bye nzijjukira ku Tumwine, Tumwine yali musajja waakweraga ne mu magye ng'atunga yunifoomu eyiye, nga mu mateeka ga UPDF chairman bw'aba commander in chief asibula meeting afuluma amekomanda na dispersing abasirikale, naye Tumwine nga Museveni olufuluma naye afuluma. Obulamu bwe bubadde bwa muntu ayerowooza nti ali waggulu wa buli kimu, bwe bulamu Tumwine bwawangadde. Naye Katonda kyovula abantu ze kyembagamba, Katonda talinayo wamaanyi amusinga kati ne Tumwine naye agenze. Ye takyasobola kuyiga, naye banne abalina endowooza ng'eya Tumwine balina kuyigira ku ye. Ebyembi afudde tayize nti oba emyaka gino egisembyeyo Tumwine abadde yakyukako, abadde musajja waakweraata nga alowooza amagye ga kubeera ow'amagye, kitegeeza oli waggulu wa buli omu. Jjukira wano mukwekalakaasa batta abantu naye n'avaayo n'agaa tugenda kwongera tubakuba amasasi. Kakati eyali asuubiza okutta abantu Katonda gw'atutte, naye nga obulamu bwe wonna okuva Museveni bwe yajja wano, eyasooka okubeera amikomanda yali Tumwine. Ndowooza yafuuka amikomanda oluvannyuma lw'okufa kwa Seguya. Amekanse yatuula entebe izaruku n'agamba Museveni nti okuva mu nsiko nga Tumwine yeewaana ne bwe basala ente munda mu nte mulimu ennyama bagiyita ya Namulanda ebeera tenda, Tumwine nga bali mu nsiko nga ne mu nte bamusaliramu ennyama gye bayita Namulanda yateekwa okugiya, ye nga yeeraba ng'ali waggulu wa buli omu. So n'olwekyo obulamu bwe waakuyigirako bano abasigaddewo abalowooza nti emmundu n'amaanyi kye kikulu mu nsi, nti Tumwine amazeeko obulamu bwe nga yeetwala nti wa waggulu, Katonda yamuzinzeeko mu sekendi.